Kuchalo ndazaba zade ekisangibwa emanyangwa mu district ye Wakiso we wabadde omukolo gagadde ogwa Mukozi munnaffe Jesca Nakavuma kukabaga akokwebaza omutonzi olw'okumusobozesa okukuba emisomo olukumutwe. Omukolo guno gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo n'abantu sekinnoomu songa n'abamu ku batwala ekitongole kya mawulire ekya Delta TV Tukole tebalutumidde mwana. Omubulizi w'ekkanisa ya St. Luke na Maina egayaza Godfrey Ruanga Sechiwano bwabadde akulembeddemu okusaba ku mukolo guno yebazizza abatikiddwa olw'okwerekerezanga ebingi ne beewaayo okusoma nga bwannyonnyola. Bwe yatandika okutegeera n'atandika okugamba naye onsaasire. Kaakano amaliriza. Naye okuva mu nasale waliwo abajjanga bawanduka. Ate nga tebakyayagala na kutuula na Jesca mu kiseera kino. Buli kibiina kye yatuukangamu nga bakola ki? Nga bawanduka. Waliwo abalala bagamba diguli bazijja ku nasa. Naye ono tetubadde tumuwulira. Omubuulizi asinzidde wano n'akubiriza abazadde bonna okuleetanga abaana baabwe ku mikolo nga gino basobole okufunamu ebyokuyiga. Kubanga omwana buli lwatuuka kukula, maama agamba mponye nga bafunye enkofiira ze bambadde. Abazadde ne basindika abaana baabwe nti mugende mulabe kye tubaagaza nammwe okukola ki okubeera. Omukolo guba gw'abaana okuyigira ku bannaabwe kye baba bakoze ki kye baba batuuseeko. Bo abamu ku basomesa n'abantu ab'enjawulo ono bamuyozaayozezza olw'okutuuka ku kkula lino. Abato mwenna abali wano ekyobugagga ky'olina okuba nakyo mu bulamu kye kipapula ekivudde ku ssomero. Nina essanyu lingi nnyo okutuuka ku muzzukulu wange oyo Jesca. N'ebyayiseemu bingi nnyo naye neebaza nnyo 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 abamukutte ku mukono okumutuusa ku kkula eryo lyaliko. Naye essanyu nina lingi nnyo eri Jesca. Nakavuma Jesca kulika emisomo naye tonnaba kutuuka. Naye nga mu butuufu tebalina bamuyita. Tebalina yadde akakwate. Fwe tusiga tugulumiza Katonda, tugulumiza abantu. Kati obwo bwe bwesigwa Jesca bwe yali ayina oba bw'abadde nabwo n'atumanyiza okubeera naye mu mbeera bwe zityo. Abakozi okuva ku kitongole ekyamawulire ekya Delta TV nga bakulembeddwamu amyuka akulira ebiragibwa ku mpewo eza Delta TV omulangira Ndawula William baliko bye boogedde ku mukolo guno. Twagala okuyozaayoza Jesca. Jesca weebale kuba mchala Mukozi. Nkwebaza okuba Omukozi n'okuba omugumiikiriza. Olina kuba ng'oli mugumiikiriza. Njokuma okuba omugumiikiriza n'ebirala n'ebirala. Ye Nakavuma yebazizza abantu ab'enjawulo olw'okumukwasizaako okulaba ng'amaliriza emisomo gye. Naye nze mmanyi gye banzije nebaza Mukama. Kale okusiima kwange nnyo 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 eri famire yatumwesije. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukulum.